Watch the girl, them a catch it every girl back a bend. Girl a do the puppy tail with a man back a them. Girl them a catch it every girl back a bend. Girl a do the puppy tail with a man back a. Lucy Gang Fedu singer. What are you going there? Rokubanti Ivan Ssemwanga abadde kikonge kinene nnyo mu spendinga oba kiyite big spender. Naffe wano mu program tusasanya tusazeewo tujimudedicatingire oba tujimuwe oluvannyuma lw'okutuva ku maaso. Tugenda kutunulira Ivan Ssemwanga gy'avudde yonna yatandika atya okutandika okubeera ng'abeera mu mbeerezo ez'okuspendinga era wa gy'ayise bimutute bitya paka ne ku ntegeka y'amaziika ge nga we yabadde yonna yonna ne budget nga we yagenze abantu abaabaddeyo. Bafunye ekyo kye basuubira okubeera nga Ivan Ssemwanga kye baali bamusuubiramu olw'okuba nti yali big spender gata kompozi n'ebyo ebibadde biyitikana ku WhatsApp oba social media ku Facebook nga Ivan Ssemwanga yafudde oba mulamu ndowooza okay byonna ogenda okuba obifuna mu program tusaasanya olunaku olwalera manya mamutakimula okubeera nga ngikutuusaako ebeera every Friday saa zibeera 10 paka saawa 11 n'ekitundu saawa eno ngenda sooka mbatwalayoko mu kye bayita biography oba ebyafaayo bya Ivan Ssemwanga ate oluvannyuma tugenda kujja tumugoberera mpola mpola abadde atambuza atya obulamu bwe abadde naani lwaki yagenda ewoono yava ewoono nadda ewoono lwaki tovaawo. Ivan Ssemwanga yazalibwa nga 12 December 1977 omwami George Pinto Lutaya n'omukyala Liza Ssemwanga bombi nga bagenzi. Ivan abadde muzukulu wa Pinto Katula Ssemwanga nkono jajjaawe y'omu ku basajja bali basinga obugagga ku kyalo kya Nakaliro mu Kayunga Town Council era nga kigambibwa mbu Ivan Ssemwanga atuuse okufa nga tannaba kutuuka wakati wa byabugagga bya jajjaawe ono. Ivan ng'omuntu abadde tamanyikiddwa nnyo ku kyalo kino ekya Nakaliro wabula erinnya liryo nga baliwulira lwa nsonga abadde ng'alwawo okujjayo okutuuka jjuuzi wano we yatandika okwenyigira mu kulima mu disitulikiti eno ye Kayunga. Yakulira ku kyalo kino Nakaliro Kayunga we yava najja wano mu Kampala Mengo ku Kalitunsi ewa jjajjaawe. Yasomera ku Bishop Primary School mu senior wa n'agenda ku Kanjuki SS nga wano we yava n'agenda ku Central College we yasomera okuva mu senior 2 mpaka mu senior 6 mu gy'ekyenda oluvannyuma lw'okukola bizinensi ez'enjawulo wano mu Kampala nga tezitambula bulungi yagenda South Africa gye yasanga Zari era wano ebintu byatambula bulungi ne bafuna ne sente ezatandika amasomero agayitibwa Brooklyn City Colleges mu abadde ajja sente ze zisinga. Akali South Africa ayingirayo mu 1999 yagenda mu mbeera ey'okweyiiya mu mbeera ey'okweyiiya n'anejogako ne sister we mwannyina bamuyita Rita Ssemwanga yangambye nti Ssemwanga ogende South Africa embeera dda kituufu yali yakweyiiya ebiseera yali talina mulimu kati olw'okuba yali talina mulimu naye nga ye ekirooto kye kyakukola ki kugaggawala kugaggawala mbu yasalanga ebipapula n'abiteeka mu nsawo nga bingi bwe biti nga yiyita yayitanga jobless millionaire omakitegeeza nayina mulimu naye ngaoledeki mugagga so okukkiriza okwe yayina yatambula nagenda South Africa entambula okugenda South Africa yali nzibu nnyo kuba yalinya bus era Rita yangambye yamuwerekera ku bus baagenda aba babiri namwekera South Africa watuuka eyo oba ogenze ku mawanga kuba kweyiiya yasomayo okwo yafuna diploma mu business administration yasookerako then n'atandika okupanga obulamu bwa business kwe kutandika amasomero ga Brooklyn College, State Colleges yatandika nalimu n'agenda nga gazuwa ogwo gwali mwaka gwa 2008 tandika business serious business. Ivan Nizari Hassan Chirigwajo babadde bafumbo nga bayanjula mu 2011 babadde n'abaana basatu nga bonna balinzi. Mu 2014 Zari yayawukana ne Ivan n'afumbirwa Diamond Platinums omuyimbi okuva e Tanzania ng'ono amulinamu abaana babiri bokka.
Ivan ngana atera okufa yawaye eri abali mu bwetaavu wano mu Uganda saako ne South Africa. And she don't like them pretty, so didn't she ride this, cut this jigger. That's my pillows, that's because I sleep in that. Then when I wake up, tell the pigs, I say, assalamu alaikum, my bitch choose it, love her never. Ivan Ssemwanga abadde akulembera ekibiina kya Rich Gang eky'abavubuka abeerazi oba abamansa ensimbi. Mu kibiina kino mubaddemu Ed Cheyune ne Rollins Ssenyonjo, bangi gwe mumanyi nga King Rollins, kuno gettako ne Don Jim, bangi gwe mumanyi nga Prince, ng'ono ye yamusikidde. Mukyokumansa ensimbi, bano baadde beekoledde erinnya mu kuyiwayiwa n'okumansa ensimbi ku bubaga obusinga naddala buli December we badde ng'etuuka nga bakumyiwa ne Uganda. Abantu abasinga bw'obabuuza Ivan bakugamba nti ye musajja eyazza obulamu mu showbiz we Uganda, nga buli muntu yeesunganga okukyakalirako mu kabaala ke kamu ne Ivan ng'asuubira okulonda ssente. Ivan yomusajja yasooka okuleeta emmotoka eyeswaga ekika kya Lamborghini wano mu Uganda. Ivan handika okuleeta obubadi mu showbiz za wano okuwanika ekintu kino waggulu. Yayingiza Lamborghini 2012 awo nayingizawo Lamborghini enjawulo, atandika n'enjawulo mu showbiz kuba baaliwo nkuge kugambye bavuganga Range Rover Sport, bavuze BMW X6 tatso okuyingirawo kati ng'olina okusalawo gambe ddala kati nze kyanjawo kikyendeeta mu kintu kino. Abantu bongera okukasa kati mukuyingizawo Lamborghini buli omu n'agamba nti tukkiriza omusajja ki akasente akalina nakitwala wali emunyonyo we bagyogera kwoto spa abavubuka bomanyi bonabona abakuba ssente oba bafuna ssente oba balina ku ssente ez'okweraga kwoto spa kyekibadde kibagatta awo webakuŋŋaanira awo so kyeyakola ekyo nagenda nakiteeka kwoto spa wali eri buli muvubuka najja nga atunulako wa n'agamba Ivan tukkiriza kubeeranga Ivan Ssemwanga. N'abalowooza nti balina ssente bagamba Ivan tukkiriza tekyammalira naga kakati ki ekirala kyenna okukola. We yaddayo 2013 najja n'akabadakala ka boat cruise nga atikka ku mmeeri oba wali atikka ku mmeeri abawala abanyirira wano mu Kampala n'abavubuka amanyi okuli obulamu n'abayingiza amazzi ne bagenda ne bakyakala ekiro kyonna kyonna okuva akawungezi paka we bukya ku makya. Bwe tuddayoko emyezi ene emabega kigambibwa okuba nti Ivan Ssemwanga yali yateekateeka enfaaye nga yagitegekera dda. Kuno kwe kwali budget ey'obukadde 45. Muno mwalimu amaseppiki agafumba emuyenga emmere eyo naye ate nga tuvuddeko emuyenga. Twafuna omukisa ogugendako by the way ekayunga ne twogeramu n'abo abaali basinga okubeera bafaani be era bo okusinziira ku ngeri gye yalagangamu ssente nti azirina baalina kye bali basuubira ekyamaanyi okubeera nga entana ya Ivan Ssemwanga we yalina okubeera nawo we bamuziise ku ekyo ekifaananyi kye yali yabateeka mu katuke tugendeyoko tulabe ate oluvannyuma tukomawo naye eri gye kisembera tulina okulaba abantu banene abajja ku mukolo guno bajja kuziika oba bajja kulaga swaga tovaawo. Naye muganda wafe bamuziise bubi bani muziise mu ntaana naye nga wakiri mulimu amatala wakate nga eri munda tuyitayo nga tumula esmingi pulu ngeri tuwugirayo ne tumulumulambulako nze kyeŋŋamba ŋŋamba obawe ndi siwe watuufu kuba ndaba entaana eno esaana kuba miliyoni 15 eri 40 buno butayiro bokisi ziringa 2 buli bokisi ya 3.5 eyina okuba nga miliyoni 15 oba kale miliyoni nga 2 bali badde bateeka wali eri entaana y'essente endala pazali nga ssente zaatolako wali eri neyewako wali eri ne kati laba entaana yo nayo neeringanga ya simanyi nakumanya. I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style. Honey on my wrist, cup of carrots on my neck. Givenchy, keep the chickens in check. All these car keys, drive the chickens to my crib. Drew Hill, got somebody sleeping on my bed. She give me IQ, that means she get ahead. I just give her beats, I don't.
we be in the club. Bottles on deck and goddamn it, I'm feeling myself. Cause I'ma get it up and I'ma throw it out like goddamn it, I'm feeling myself. Chasing Zotu Mona Kurejo, if you're going to go about day. Million ye bina mwata no kyatusinze tulumira dala byakunywa dala no dala byatulumide dala no dala ekisinzi ekisingira dala tuluma omunene yabadde akulira nga jyatekayo sente mu banne ebyokunywa byonna byonna naye yafudde tewali wadde kyakunywa wadde kyekimu kiriwo abalene nga Richie Ganga nga bo bafunye obokunywa bo mbuchuba boni batandika okwenywisa nga bo naye ffe nga ffe abatuze b'okukyalo Ivan yabadde ajje Kayunga n'atugabira omwenge naye wanaze wano yafudde nesaba wadde ekyokunywa wadde n'ekimu akasembayo nze ŋŋamba nkutta ku kibumba ne banyongera oluyi olulala senganakubya oluyi ekibumba n'akiteekawo n'akituulamu n'akituula mu magulu era n'ebyokulya olwo n'abakazi abalala b'enganda basemwanga ebibumba babikwesenze bankubye empibbiri nkutte ku kyenda bankubye empibbiri singidde ddala okunnuma kumpa mazzi ga chayi ku macanga temuli sukaali Abo be bamu ku bantu abavaayo nga tebali contented obanga tebasiimye bulungi na budget eyo kyekituufu nti sente ezo zaaliwo naye babo bagamba tebamanyi sente ezo we zaalaga tugenda kuba tugenda maaso n'okulaba ebintu ebyenjawulo tulabire ddala sente ezo zaateekebwamu oba nedda tugenda kuba tunyonyoka ku kiboozi ky'olunaku olwaleero kati abantu abasinga mwebuuza eyo Ivan Ssemwanga amanya atya enfaayi era agitegekera atya ye Katonda okubeera nga asobola okuteekawo budget eyo yonna nga yategera ku nfaaye byonna tugenda kuba tubimanya mu programu eno tusaasanya wabula ky'oba toweerabira mu katundu akookubiri ku maziika ge kwennyini baalonda omwana eyadda mu kifo kya Ivan Ssemwanga olowooza n'afiitinga mu ngatto ze twafuna omukisa ogwogerako naye era tugenda kuba tumubuuza tovaawo